okulonda kwa IAR abaga temuli bwenkanya teyeta bi candidate teyeta bi musoro kuzina mereje batakwadde teyeta bi ebina bina baji bali wadde kigambo kuzira kiba kirala nyo sije kisazamu yazize no buteta ba kati bine bya IAR njia kubiteka katono nyonge ende kumudungu wa pipe ebya IAR tebirina nyo makuru kubanga kati olaba wane wafe mu Uganda mubana abakulembeze ne mubano onyo okulabanga mufuna services neenga temubalaba abantu abana Uganda naddala okulonda abantu abatukiikirira eyo mu mukago gwa East Africa Legislative Assembly bali badde basubira nti waliwo kye basobola okusaka n'ebino byafuuka bya mukolo nti tulonde yala simanyi yala bayala tebalina makulu gali awo ganize ne bwe sironda sisobola kukeera nkyane nejjusa mbusalonze MP wa yala kubanga omukulembeze agenda eri ku yala kyeyali badde asooka okukola kwe kuteekawo embeera esobozesa mu nsi ye na bano be twalonda sirabangayo kye bali bateeseza nze nga munayuganda kyali kinyambi kyabatandika okulonda era noonyeza nnyo okulaba nti ono MP wa yala yateesa ekintu ekyamakulu ekyayamba ensi yange sikirabanga twali tusuubira ne bannaffe abamu bwe twali tusindiseyo aba opposition nti bajja kutuuka eri boogera ensonga za Mwami Museveni okuba nti wano ssemateeka yamudibaga nti kati akola dynasty asuubira bwabataliiwo ab'enganda ze balinaofuga twali tubasuubira okwogera ng'entakera ku bantu baffe abawambibwa obubbi bw'ettaka kuba tulina bannaffe kati abasazeewo okulaba nti babba ettaka kubanga originally they didn't have land naye kati bagezo kikolako mu dynasties ze bazimba twali tubasuubiramu ebintu bingi okutunuulira ku ekonomi yaffe kati fo tulaba sukaali ali waggulu nnyo speaker sukaali ali waggulu nnyo naye n'obuuza Mwami Museveni kiki ekiseezesa sukaali wa the CEO ebikajjo biva wano sabuni ali waggulu nnyo amafuta gali waggulu nnyo n'obuuza nti ffe wano mugaso ki okutuyambira ku ssofe we twali badde tulwanana mu palamenti yaffe ya Uganda nga tulina n'amaloboozi eri mu yala za kako twali badde tubaako we tutambula naye yala sigira ba munyo makulu we waonze ngwo mubaka wange it's a constitutional mandate ngenda nenonda naye sinalaba wo kiryawo kye nsobola kumisinga nga sirina mubaka mu yala kati kati tu ebiru seranda katerega kati nechirala abena alemu atoku